warahmatullahi wabarakatuhu bannanga benzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano amanya n'eddoboozi abeera shifa wammwe olunaku olwaliro ndiko wane nno ku dduuka ly'omukyala Kadaama munnaffe naye nga mu maaso eyo tujja manya oba akyali Kadaama oba yabivaamu naye nga agenda kubeera nga munnanga ate sharingako wamu naffe mujje mumuwagireko ku bizinensi ye atubuulira ajja kuba baida watusomesako ne kweno bizinensi kuba kyemanyi waliwo abali eyo nga muyina ekirooto kyammwe nga kyakukola bizinensi ya dduuka lya ngoye z'abaana ngatto byonna ajja kuba nga sharingirako omukyalo no Kadaama's Voice owakyeyo initiative mukyala Kadaama's Voice osibye otya mukwano? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzi bizende olw'omukama omulungi yeebazibwe kansubye tuli bulungi baganda nga bali kusheyo waliwo ogambye ekifa nti nno Kadaama Voice agenda tuwulira oba akyali Kadaama oba si Kadaama. Once Kadaama always Kadaama. Sobola kwerabira bagamba nti bagamba batya anyway ekikuya yona sobola kwerabira gye nvudde kituufu bwemanga najje njagala okutuuka amasobola kwerabira gye nvudde amanya ime Kadaama's Voice Uganda Kyeyo Initiative Uganda ime Kids Store ata ako kakulu nnyo empozi nebikasa yakutupiika mazima yeyo byennyini anyway olunaku olwaliro baganda bange mbaniriza nnyo wano we tuli it is called ime Kids Store tuli Nansana opposite ne police oba ekizimbe kyebayita Nansana Business Center tuliranye Equity Bank. Yes. Kasito tunulago kasito bangu obadda Kampala Road otulago waliwo ekipande kinene nnyo kiriko essomero sijaddiranga then tuli awo wennyini wa billboard eyo bagiyita ime Kids Store baganda nga bali eyo kyensooka bagamba naddala mwenna abali ku byeyo nti kyolina okusooka okukola mu bulamu kwekkiririzaamu nti naawe okisobola aye nekirala kyolina okukola kwe kumanya nti nno engatto eyo gyambale nga yiyo otunulira ya munno nti ima ayina gundi bweti ne bweti ne bweti yambale yekutuuka bwona epima mu yombala eyinza okugaana so bw'oba ng'ogamba kutandika please come and start kifa okimanyi nawezezza omwaka e Kampala okakasa nga ndaba ebbanga tono nnyo nga waakajja ebiseera nga bidduka nawezezza omwaka e Kampala nga tuyiriba kyekyo nabagambye nti once Kadaama always Kadaama bw'oba nga oyagala okubeera successful wadde okomyewo mumulamu ennaku bbiri tandika obwakadaama tebuggwayo obwakadaama kitegeeza kukola ng'oli ku kyeyo omukyalo n'atugambye agenda weza omwaka mu Uganda ekitegeeza nti ye we yajja yatandikirawo ajja kuba atusomesaako butya bwe yatandika bizinensi eno omukyalo ono mukozi nno akola emirimu mingi era nga wogenda okugiwulira wakwasaganya ebintu bingi olunaku olwo mukyaliddeko naye maama nnyabo katono nemerera okubawa ne vidiyo eno agenda kuba atubulira nga wakwasaganya emirimu gye ate era atubulirako ne ku bizinensi zakola bambi tusobola okubeera nga tumuwagirako bakadaama bintu byakwesapootinga ekitegedde ekintu ekyo wagira Kadaama munno newoba oli eyo nga toli Kadaama ng'olinayo akalimo kugimu gyagenda okwogera bambi beera nga ate tomukotogera kalimu ako okamuwona tusonyiwa vidiyo eno erimu ebirekaana tuli ku kkubo motoka ziyitawo abantu bayitawo so ojja kuba otusonyiwa mu ngeri eyo Kadaama's Voice naye ndaba emirimu okwasaganya mingi kino nakiri era mbadde manyo nakola wenzija sigenda oba kukusangawo okikola otya kisa kya Katonda kati mukubeera olunaku nina okukola ennyo okulaba ng'olunaku kukoma ku nze kugaane kukwata n'abantu bakabaliddako abantu abamu bali eyo banoonya emirimu tebagiraba gwe okikola otya gambe kisa kya Katonda bwe nakomawo abantu abasinga mwana nga nkomawo nakomawo Saturday neneebaka Sunday Monday nentandika okukola Monday naliko airport nga nkola kozi abantu tugenda bawaako ku nnamba y'essimu abaagala okubeera nga bakuwagirako bali ku kyeyo anoonya omuntu amutambuza tamulaba tulinawo Lucas Airport pickup
tulina Lucas Airport Pickup, tukola ku bintu by'okutambula, tujja abantu ku airport wamu n'okubazaayo. Ennamba eyizo 750 74 08 94. Era nitubeera ne Imekid store wakati mu Lucas Airport Pickup mukole nnyo mutwajje ne Imekid store. So bwetyo bwe tuli, ennamba esigala yeeyo 0750 74 08 94. Ate era nitubeera ne Jolo Quality Properties ebibeera bya ttaka. Yes, gwa ine ensonga yonna nekwatagana ku ttaka, ate njagala kyapa, ate njagala gulayo kapuloti, njagala gulyamu kapuloti, njagala gulayo kapuloti, still ennamba yeeyo 0750 74 08 94. Ate waliwo n'ekirala kye mutamanyi, tulina Lucas Furniture World. Lucas Furniture World kipya furniture. Tuli bintu bya furniture, nagambye nti no nakitegeera tuli kakazi kanaku, so tukola kufiirawo. Lucas Furniture World. So eyo esangibwa wa Lucas Furniture World eri wali kubiri. Kozi Kawempe? Kubiri. Yes. So oba oyagala furniture, oyagala ttaka, airport pickup, oyagala ngoye z'abaana 0750 74 08 94. Naye ate nzijukiza omwana ali eyo, kino ekiwulize nnyo obulungi mukwano. Togenda kutambulira ku sipiidi y'omuntu omulala gy'atambuliddeko. Ojja Kampala ebeera ng'etannaba kutambula bulungi, puliisi togwamu maanyi mukwano, okyasobola okimeekinga. Eno waka waffe tulina okubeerayo mu bulungi ne mu bubi. Bwe kiba kiryange ekikyaganye mukwano, tokowa lwana kijja kuyitamu. Ffenna tukyali ku ntandikwa naye nga tulina okukkiriza kibala ne kiyitamu. Okyakola nekyeyo oba sobola kusulira mwana ali kukyeyo kyeyo initiative tukolera ddala. I think tujja kujja n'omulundi omulala twogereko ne bakadaama baagala okujoyininga ekibiina ekyo. Bwetya wookikola olina buzibu bwefaanana butya, tujja kujja tube nga ate tukola ki nga nakyo tukyogerako. Emirimu okwasaganya mingi, obeera n'abakozi oba obyeddukanyiriza nga ggwe omuntu. Nsibeera n'abakozi naye mbeera baganda bange mu bizinesi. Tukwatagana, basagala nze bampita nnyo omukozi, sagala kuyita muntu annyambako okukola mukozi. Bw'omutwalira mu kifaananyi ky'omukozi olina engeri gy'omutwalamu bubi. Era obadde wano obadde owulyanga buli omu amuyita baaba babeera baganda bange mu bizinesi. Kadamazi Voice ono bambi ayina ebintu ebyenjawulo bingi, ayina amagezi ag'enjawulo. Tujja kuba nga tweyongera okubeera nga tujja nga tusheyalingakooko naye atunyumizeeko ku bintu by'abakadaama, ebintu byekyeyo. Woba ofunye obuzibu osobola kuyambibwa otya? Osobola okusomoozebwa kw'oyitamu, osobola kuvunuka otya? Ebintu ng'ebyo ajja kuba nga ate abitunyumiza. Wanaaba tekimuyisiza bubi, ajja natuwako ku sitole y'olugendo lw'ekyeyo, olugendo lw'obulamu bwe. Byonna ojja kuba obifuna wanene ku Shifa Hustlers Media. Subscribinga, likinga, commentinga, ate benga osharinga. Tawerabira okujja omuwagirako ebya Christmas byonna yabikoze. Ekiyabireese ebyolusooka omwaka byonna yabireese. Naawe omwambazi obwambazi nga togula lwa lunaku lukulu, osobola okuyitako waneno ku Imekid store wano e Nansana. Tuliraanye Equity Bank opposite ne business Nansana business center. Mbagala nnyo mbagalira ekisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpozi n'ekirala teweerabira nti gwali eyo tukola ne deliveries. Ebintu tubidelivaringa wonna w'obeera otugambye. Olaba ezo zonna deliveries z'abakasitoma aba bookinga dda asigama nti bajjawo wawola ku masimu konako yessimu ajja kuba nga ate buli kimu kyonna akikumalira. Kadamazi Voice nkwagala nnyo omulabi wa channel eno.